Kkooti erwanyisa obuli bw'enguzi mu Kampala efulumiza ekiwandiiko kya Bakuntumye ekiyita Minista w'eggwanga omubeezi w'ebyensimbi n'okuteekera ebyenfuna Amos Lugolobi oluvannyuma lw'okulemererwa okweyanjula mu kkooti eno ku musango egimuvunaanibwa egyekuusa ku mabaati g'abawejjere b'ekkalamojja. Ekiwandiiko kino kyafulumiziddwa omulamuzi wa kkooti enkulu Moses Nabende kusaba kwa ssaabawolereza wa gavumenti Safina Bireke ng'agamba nti Lugolobi asuubira okweyanjula mu kkooti mu musango ogumuvunaanibwa ogw'amabaati. Court has issued criminal summons, which is a normal procedure. If an accused person does not appear in court, court will always issue a criminal summon requiring him to appear on the next date. And that's why court has issued the criminal summon, to ensure that he attends court on the 29th. Omulamuzi Bireke era ategeeza kkooti nti okunoonyereza ku musango guno kukyagenda mu maaso era n'asaba baweebweyo akaseera katono n'okuyita abavunaanyizibwa. Oludda oluwaabi lulumirizza Minisita Lugolobi bwe yali mu woofiisi ya Ssaabaminisita e Namanve mu disitulikiti y'e Mukono ne mu bifo eby'enjawulo e Matugga, disitulikiti y'e Wakiso n'Entenjeru North Constituency mu disitulikiti y'e Kayunga yafuna amabaati agali mu lusanvu agali gaasiigibwa langi nga gawandiikiddwako woofiisi ya Ssaabaminisita. Okusinziira ku ludda oluwaabi, amabaati agogerwako kigambibwa nti omusango guli wansi wa kawairo akasooka aka kkooti erwanyisa enguzi ku bimu ebyafunibwa mu mitendera ebiri. Ogumu Minisita asooka n'afunako amabaati 4 wakati w'omwezi ogw'omusanvu nga 14/2022 ne mwezi ogw'okubiri 2023 n'amalala agaali 3 gaafunibwa wakati wa Februari nga 1/2023 ne mu Maachi 16/2023. Ku ludda lw'avunaanwa, bannamateeka ba Minisita Lugolobi nga bakulembeddwamu John Ssaabirye ne Tony Tumukunde basabye kkooti mekuwa muntu waabwe ekibaluuwa kye Bakuntumye nga bagamba nti bakola empuliziganya eri kkooti eraga nti omuntu waabwe agenda bweru wa ggwanga ku mirimu gya gavumenti n'okusingira ddala kwetaamu kuteesa ku nkola ya Afrika ebisaka Zambia. Kkooti ebuulidde bannamateeka ba Lugolobi bwe baweereza oludda oluwaabi ebbaluwa eyalimu ebikwata ku nti y'omuntu waabwe nga May 19/2023 nga kkooti tennamuyimbula ku lugendo olwo olutongole. Bategeeza kkooti nti Lugolobi agenda kubeerawo mu lutuula lwa kkooti oluddako. Nabende okusinziira ku nsonga eno afulumiza ekiwandiiko ekiyita Lugolobi, omulamuzi avunaanyizibwa ku musango guno talina mbeera era n'alagira abavunaanibwa okweyanjula mu kkooti mu mwezi ogw'omukaaga nga 2023. Minisita Lugolobi yakkirizibwa okweyimirira obukadde bwa siringi za Uganda 10 oluvannyuma lw'okwegaana emisango egyamuggulwako era n'alagirwa obutatambula bweru wa ggwanga okuggyako nga kkooti emukkiriza. Noweri ni kulabako, Delta TV Amasukuru.